Ettaka Kanaaluzaala erisitudde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja liweza kuyiika musanvu nga lyalumbibwa abatamanyangamba ne basanya amayumba agaliko n'ebirime ku Lwokusatu lwa wiiki eno. Omukulu Katumba Numba yanguwa. Omubaka wa Pulezidenti mu kitundu kino Masitula Naava alambuludde ng'obuzibu obusinga bwe balina ku ttaka bwe buva ku basinda ebyalo abatayogera mazima. Ensonga eno tegudde bugwi ne tosobola kulaba ku chairman LC1 wano, era olabye akakiiko ke konna nga bye koogera, nga naawe olinnye n'ojja wano nga defense asobola okukugamba nti ensonga zibeera mu kkooti, sina kye nnyinza kwogera wano, naye nga buli kimu akimanyi. Ye Ssaabaminisita ategeezezza nga bwe yayogedde ne Ssaabalamuzi era ng'ensonga eno yakuddamu etululwemu, n'alagira n'abadde bbanga lya ku ttaka lino okulisigalako. Oba tewali kikkiriza kugoba bantu ku ttaka, olukiiko olwo lulina okutuula olwa security committee. Yeekukudde abantu abagufudde omugano okunyagulula ettaka nga beeyambisa obutakkaanya mu zifamire, n'alabula ku muze guno ogw'okutematema mu ttaka. Bwe muba nga muli baluganda nga temulina kukkiriziganya nga bayitamu omu, kati bwe bayitamu omu nga mutabuka, kati bwe mutabuka nga oli afunirawo omukisa ng'omugagga anoonya ttaka. Abakadde bayonedde ebyabwe okuli babiri Teopista ne Aisha Nakanwagi boogedde ku mbeera gye bawangaliramu kati. Kaakati wano oli okugamba tolinyawo, ate oba okyalinyawo nga wewammwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.